Siddi tujja zifulumya bannange. Ebigambo mulongo byayogedde bya makulu nnyo. Ebigambo Njuki byayogedde bya makulu nnyo. Bikwata kufa Abaganda. Gabito tusaze magezi ki? Nsobi ki ze tukola? Ki ze tulina okukola ku mulundi guno? Kamba twaleko mu break. Nja kukomawo tuddemu okuteesa. Abeeru betwasinisa bali kulwa Katonda n'ensi zaabwe. Katuli kulwa Katonda n'ambuto zaffe. Oh, Africa. Ekinsunya ky'Abaganda bange mikwano gyange. Si mmere ya leero, si kwejalabya, ndi mubaka. Olw'embeera y'ensi, abantu mukyuse, mufuuse balya ngenda. Sokuva edda n'edda, bajjajjaffe bali bakozi. Bamwoyo gwa ggwanga, beerese ebirungi era be bategeka. Guno omusingi omugumu, gwe tukulidde, gwe tuyuzayuza kati. Lwa nsonga ya kulya mbuto zigejje nakakaserera nguuli. Lwatosasira ggwanga na miti mito abakulembeze ab'enkya. Gwe wotundidde eggwanga ekyabovaawo olese kye ky'okuyiga. Kye banagoberera otendese babbi n'abananfuusi. Kyekitwemazaamu ng'ebyensiransi kitetwerekereza. Tutegekere eggwanga mu mwoyo gw'eggwanga tube mu kululunkana. Kyekitwemazaamu ng'ebyensiransi kitetwerekereza. Tutegekere eggwanga mu mwoyo gw'eggwanga tube mu kululunkana. Enensi gwe gy'otwala otyo si ya muzannyo. Ekyuka misana nakiro kati ky'oba olaba nezaali ennyumba bifulukwa motoka by'ebiyumba by'embwa bazite masigiri. Amazima kusisigala bye ebintu byakanyola bica okufuna emirembe. Olya kunyola ensi ng'olwebyo by'okoze. Amazima nga byesigala bye ebintu byakiyita mu lujja bakunyaga ebibyo bisana mu lujjudde ng'eseraba. Embeera gye tulimu yakanayo cyane buli afuna zawuwe. Bw'okabaza amafuta ng'omulala kalina azimba y'abiri. N'otunuulira omwavu nga ye mwavu nnyo ate omugagga mugagga nnyo naye nga talumirirwa oyo atalina. N'osasira oyo alya mu nsi y'olukwe kuba ekyavaawo nga gy'oli abaana be n'abazzukulu ali batunda ewalala. Kyekitwemazaamu ng'ebyensiransi kitetwerekereza. Tutegekere eggwanga mu mwoyo gw'eggwanga tube mu kululunkana. Kyekitwemazaamu ng'ebyensiransi kitetwerekereza. Tutegekere eggwanga mu mwoyo gw'eggwanga tube mu kululunkana. Nazzi kuno ng'emmere si kizibu wadde obwavu bwabangawo. Naye ng'abazzukulu ba kintu tebasula njala. Nekyaleeta otulo kyagenda na mmere bangi tusula njala. Ebyennaku emmere gye twerimiranga egulwa buwana n'asobola yalamuza. Omuntu okulya ku kibala tulya bijingirire ky'oba olaba obuwangaazi butono. Obutonde bw'ensi bwonna bufudde bye tulima tebikyadda. Omulimi lwazize ekyettunzi oluba okukirima katalebe kagwa nga n'olukwe olusi lupangibwa aba banene. Buli eyeyagaliza emirembe ayagalize ne banne. Entalo z'oku nsi twekwase mutonzi yamanyi gye ziggwera. Kyekitwe
abalungi abatuuliriza tubakulisaayo nate mu kuwummula okwo tuteekere eggwanga Buganda nga bajjajjaffe bwe balitutegekera. Omuganda n'agamba nti tulina okuzzawo Buganda obwo obuwoomanga ntirinvuma. Katukwata akasimu ka munnaffe awulugumya olukomo. Tukubidde tusanyusa okuwuliza nnyabo oba ssebo tubuulira amannya go nawe woosinzidde eno oli ku leediyo y'Abaganda ababaka. Basaba mumpulira bulungi? Tukulira bulungi nnyo ssebo. Amannya agange nga bulijjo kitibwa Engineer Kaggwa. Engineer Kaggwa tusanyusa okuwuliza ssebo. Nga nkubye okusinziira wano German nange nsanyusa okubawuliza bannange mwebale kuweereza. Amina ssebo naawe weebale kujjumbira kubeera nga obaawo buli kiseera okujja okusalira ku Obuganda amagezi okwejja mu nnyanga.
kyo kino kituufu okubanga omulanga gwe mutukubidde ekintu kino ffenna kitukwatako nga sinaba kugenda